Muti enalowooza nti it is now or never. He is now or never. Uganda yakubeera emirembe n'emirembe, ayagala ogisigalamu agisigalamu ddembe, ayagala okugenda mu violence ajja kufiiramu aleke bannayuganda yensi. Uganda alimu amagezi. Toyinza kulonda mukulembeze yenna asuubiza chaos, asuubiza okukola damage, asuubiza okuleetawo empalagana mu bantu. Bannayuganda ffenna abali wano tewali amanyi ani yava Rwanda, ani yava Burundi, ani yava Tanzania, ani yava Kenya. Kenya yafugwa emyaka n'emyaka Bakinyata bava mu kitaabwe yali Kabalega wa Uganda. Omuntu gy'owangalidde gyakuteeseeyo yensi yo gy'obawangalira. N'olwekyo okujja n'ogamba nti gwe ojja kutandika okugenda okusosolamu abantu ogimu Abanyarwanda. Ani agenda okumanya DNA y'Abanyarwanda natali Munyarwanda? Era gwe onoba okozesa kipimo ki? Ye Kenya ayinza ate okukakasa nti si Munyarwanda, tali mu origino y'Obunyarwanda. Abantu bonna abali wano baava mu bifo byanjawulo. Tewaliwo bazungu ababaleeta ID card okutandika okubalimba n'okubagamba ekika kyo ne mwalaba ebyagwawo e Rwanda wano. Abanyarwanda bennyini nga battingana abatuusi n'abahutu. Nze ni muhutu gwe oli mutuusi ne battingana eggwanga ne Katonda bali malewo. Mwagala okuleeta wano. Ground TV, 100% entertainment. Nziza ku kirowoozo kino ekyokukolawo si kibiina n'ekyokukolawo movement ya Friends of Uganda, ab'emikago gya Uganda oba abantu abaagala Uganda balowoozezza bulungi nnyo, era bazze ne bantuukirira mu ofiisi yange ne bansaba okujja okubeera ku launch eno. Nebansaba patronia lwabwe. I didn't hesitate. Saatudde ekiseera kulowooza I will do it. Kubanga Uganda yeetaaga nnyo ebirowoozo ebyo. Uganda yeetaaga bannayuganda bonna abali kati mu bbugumu lyakalulu n'okuvuganya kw'ebibiina n'okuvumaŋŋana n'okwalanagana. Beetaaga nnyo bonna okutulako awaka ne balowooza ne bagamba nti abaffe akalubu kanagwa tunagenda wa, akalubu kanagwa tunakola ki? Endowooza y'okugamba nti kana akalulu kekoka akasembayo nga bwebudde abalala bagamba nti bakiise batya this time or never bagambye batya mu Luganda kyakufana kuwona. That is not true. Tewali kufana kuwona. Uganda has been here for thousands of years and will continue to be here until Allah takes the entire universe, not only the earth, the entire universe. Uganda will continue to survive and will be there. Tewali last chance in Uganda. You are here today. If you are not here today, enkya oba toliiwo, omwana we ajja kubeerawo enkya. Omwana we bw'aliba taliiwo, muzzukulu agenda kubeerawo enkya. Nalowooza nti it is now or never. He is wrong. He's using the wrong philosophy and the wrong terminology. No picking ebigambo babulize ku clips ku mawulire ne batandika obikoza mukozi enkyamu. Teyina now or never. Uganda yakubeera emirembe n'emirembe, ayagala ogisigalamu agisigalamu ddembe, ayagala okugenda mu violence ajja kufiiramu aleke bannayuganda yensi eno egenda ajja okufiirwa. Ambassador abatambuza ebyobufuzi ku mawanga obubaka bwabwe buli ki? Basaana kugamba kintu kimu nti Uganda eyagala development. Uganda yeetaaga science and technology n'okukulaakulana. Tewali agenda kukulaakulanya Uganda okujja kuba Uganda. N'olwekyo amawulire ge bataano okutambuza ebweru kuga nti Uganda weeri eyagala kuyambagana nansi ezaagala okuyambagana nayo, eyagala kukola birungi, eyagala kukulaakulanya ggwanga lyaffe nga bwe twagala okukulaakulanya ensi endala nga zo zaakola naffe twetaaga Uganda okukulaakulana. Nkozi olina kyosembye ekyo badde yogera ku Uganda nti bakimanye okujjukiza batunuli beekenenye nnyo abakulembeze banaalonda kubanga waliwo abagamba abavaamu ebigambo ebyo. Omuntu alimu amagezi. Toyinza kulonda mukulembeze yenna asuubiza chaos, asuubiza okukola damage, asuubiza okuleetawo empalagana mu bantu. Bannayuganda ffenna abali wano tewali amanyi ani yava Rwanda, ani yava Burundi, ani yava Tanzania, ani yava Kenya. Kenya yafugwa emyaka n'emyaka Bakinyata bava mu kitaabwe yali Kabalega wa Uganda.
omuntu gy'owangalidde Katonda gyakuteesa eyo yensi yo gy'oba owangalira n'olwekyo okujja n'otandika okugamba nti gwe kutandika ogenda okusosolamu abantu ogimu abanyarwanda ani agenda okumanya DNA y'abanyarwanda natali munyarwanda era gwe onoba okozesa kipimo ki ye kenyini ayinza ati okukakasa nti si munyarwanda tali mu origino y'obunyarwanda abantu bonna abali wano baava mu bifo byanjawulo tewaaliwo bazungu ababaleeta ID card okutandika okubalimba n'okubagamba ekika kyo ne mwalaba ebyagwawo e Rwanda wano abanyarwanda bennyini nga batingana abatuusi n'abahutu nze ni muhutu goli mutuusi ne batingana eggwanga lyonna Katonda balimalewo mwagala okulima amagezi takwira mu naagala byabufuzi byakusosolangana mu bika oba mu malangi oba mu beereere ekyenza nnyo kyenze ge banna